Yes, Redzo TV kuli uwebali kubango wecha agobirira. Yonajwa sinzile kubanga jotulabira chokola cha mtawana nyo kutambula na feku mkutu wa Redzo TV. Na watana wa kubango subscribinga. Kiri la wansawo la bichigambo subscribe uchikuate ko kuata kade aka notification. Obirenga tome isinga nsonga yona. Njagalo kubanga kutegeza waliwo embera ya etali nyangu wa dege na maso ku parlamenti. Obudu wa ungerede gwe munanga agobirira omkutu guno. Ogwa Redzo TV waliwo akasatiro obandu yite lutalo wakati wababaka aba parliament bano abatembeeta ensonga ya petition yeri jukira agwa tugoberera ku Redzo TV njagalo kutegeeza okusinzira ku Theodore Sechikubo ngono ye yakulemberamu ekintu kino yavayo na ategeeza nje sawa yonna ensonga enegena kubanga egguka era munako eziyise abaddenga ategeeza nti wabulayo kitono nnyo emikono egisigaddeyo mitono nnyo okubeera nga ensonga eyo ejja ku fulo eya paramenti jukira kumachana kuwadde amawulire nga speaker asindise paramenti mu luwummula mu lisesi wabula ate kati Sechikubo ataagamba ky'olunaku olw'enkya yegenda okubadde eri layini ey'emikono egyo okusinziira ku information gye tufuna emikono egibulayo girabika giri wakati w'emikono ena ku mikono mukaaga kitegeeza waka wa paramenti bana ku bantu mukaaga beetaagisa okubeera nga emikono 17 jigwayo ejaba bakaawo abeetaagisa okubeera nga basayininga ku petition eyo eyokufulumya ba commissioners mu ofisi zaabwe si kubajja mu paramenti wabula kubafulumya ku ofisi mu ofisi zaabwe ezobwa commissioner kuliko Honorable Mathias Mpuuga Nsamba kuliko Honorable Solomon Sirwanyi kuliko Honorable Prose akambulira kuliko ne Esther Afoyochani wabula we bwakeredde ku macha sawa zibadde mbudde w'emisana omubaka akiikirira oyo amanyidwa nga Asumani Basalirwa oyo Bugiri municipality yakedde ku macha nayogerako ebigambo ebyenjawulo omu ku bantu abavunaanyizibwa ku security ku parliament andoza gwe bayita sergeant at arms yakedde najjawo emeza Sechikubo ne banne kwe babadde bateeka empapula ezo zenyini abantu zibadde basayiningako kati omusajja ono gwola bono oyo ye sergeant at arms yazize nakwate meeza n'agisitula n'agijjawo n'agitwala ng'agamba yabanyonyodde ensonga ze yabanyonyodde Sechikubo n'amugamba emmeeza eno erina okubanga ebeera wano kubanga tukyakuŋŋaanya emikono egy'ababaka ba paalamenti ne wabawaawo okusikaŋŋana era emmeeza ne bagituwala nga bayambibwako ne security bwe batutte emmeeza eyo Sechikubo n'ategeeza nti newankubadde batutte emmeeza ffe tukyakuŋŋaanya emikono Asumani Basalirwa yavuddeyo n'ategeeza nti emmeeza bwe bagitutte mugume mugende bamubasanga ku mikolo n'abategeeza nti e Masaka eyo waliyo omukolo gwa Mpuuga onako olw'enkya gende e Masaka tula ku mukolo abaka ba paalamenti abaliyo basolozeeko siginikya zaabwe zibagireko eyo baberenga gye bazikuweera okuŋŋaanya siginikya ezo embeera eberenga etambula nga bw'ogyagala Theodore Sechikubo tali yekka alina omubaka owa Kalungu East amanyiddwa nga Honorable Godfrey Gonzaga Sewungu bwe bali mu nsonga eno kansoke nkuwe akatambi kano nkulage ekibaddewo nga beemulugunya era nga bategeeza tuteekwa okufuna emmeeza endala era ne bagifuna ne baba nga bagiteekawo olwo ne bategeeza nti olunaku olw'enkya yensalesale ngenaku z'omwezi 2 lugenda kuba lunaku lwakutaano era lwe bagenda okuleeta emikono gye bayina oba gina bagiweddeyo oba gina bateginnaggwayo naye nga bagenda kugireeta babeerenga abategeeza paalamenti nti ffe tumalirize ogwaffe era process ey'okubanga basensyalinga ababaka bali abaana ba commissioners okubanga basensyalinga eberenga etandika naye ate jjukira wetwakuweredde amawulire nga speaker parliament agisindise mu lisesi wano wakyaliwo ebibuuzo naddala ku ffe oba ddala parliament bino bigena agenda maaso ng'eri mu lisesi naffe tetumanyi so okulabe bino zijje tubeere nga tweyongerayo katika mkazi zao kufute na wa sabi kwa aroni ni video mkazi ina chukaji ni ya wati kwewe mwasi ingo chabu shinze na ule kwa mwini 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 kwa
Obusungu nga bungi. Buli ataddeko omukono bikodde ate mumutugambye nti kitega kiwanda ate nekira tubaka balinolejo tumanye amateeka mukitambulira tumanye ne rules etwakozesa mirekeyafe weveregeribere rules 11 etuwa obudde bwaffe bwonna kati wetunaba tumaze emezi yizo okugibwawo nga tumaze okuweereza notice ate tetunaweereza notice emezi inakugera active eno emezi yabyafaayo tekyali esekikubo tekyali yamubaka sewundu tekyali nabuli bwopeni eno meza ya palamenti nemikono gyetulina si gyaffe tetulibasetubuka mikono gyabamaka mu palamenti abali wano tunabyogera tutya tujemu tubyogere tutya niki tubola bitusobedde emeza enakuzza bakuleetedde ekyambala kya bulaka mukiganye ekitambala mukiganye ali kukyayera waggulu wabawo bulaka nga ere wansi walikayero Yes, Red Zone TV kwali webale kubanga okyagoberera yonna gyosinzira okubanga gyotulabira kyokola kya mutawana nnyo gwe atambula naffe naawe atanaba kubanga osubscribinga kirira wansawo olaba ekigambo subscribe kikwateko kwata kade ka notification tubeere nga tutambula ffenna ndowooza sekikubo engeri gyafunye emmeeza emikono olunaku olw'enkya ndowooza tujja kulaba bwe giggwayo kubanga yategeeza nti ye deadline ngenda kusomeza 21 lunaku lwakutaano lwagenda okuba ng'ayanja ensonga eno ku floor ya paalamenti katulinde ensonga ya Theodore Sekikubo Joseph Gonzaga Sewungu Sarah Opendi n'abalala kuba bafunye emmeeza beera ku Red Zone TV tujja kuba nga byonna ebivaayo tubikutuusaako.